Nitubela neka body to body. Body to body massage, omwala aino akumasajinga kwa sambili gwe, nga kusliding ako. Mazima! Kati no mukazi osobola bi mukola kebi? Iye, cause mukola kwa mukazi. Buli, iye nyavo. Buli muntu chaya gala, chetumua. Walu kujana gamba, like tukola kubachala abe mbuto, tukola kubachala abe zimbie vigere, au wandudo kuzala, bwana tupakulako. Ela mwina tubaita, mwje mtu wagire, kove mchala, kove msajja, mwina tupakulako, tetu sosola. Aneo mchala unamumu uli demuje. Iye. Yeah. Tewela vila vaina branch bili, wayo nedie mwenyonyo. Ni full service. Full service, edimbi novyo na. Ekonte inganeka extra. So gamanti bamazo kunkolako byonna tukuye no full service ya fe elimosh Swedish body to body aroma erotic byonna tubikunyonyola nga wengendo okwongera mu ekike ekimu mase omuli mu kituta sha waso kambuze ka extra ko kaba kacha ke kachi soko kanyinyonyole muko ke ka happy ending yeah Kwa ino mwagazi wa masaji kanuwe makaga fagagada kwa mhotspa agasangwe machi ndiye obo soro kuja opposite new park last nova sanga obo ya galo soba kubila kunamba zino zilo msamba tano mutano chinana muemu chenda mumunana anamu msamba kwa babagala mobile na babagala kubuza kwa evidala kantuale omkisa guno tuingideko mumakaga no tulave evifamu ne services za wengeli jeba zikola elaka tuingide wanu Nechida la parking ya femujila bangazi nyo Nobo zene moto kakumi zijao Ela walina safe Nechabaga lokola house parties Naboba kilizo kujao Na wana wali safe we have security Nechakatu ingile kwa munda tuuze kubantu wa femu no Tulabe ingili jebi genda Ingawe mula bache chinechifo Gada kwa mhoti spa Katu ingide Tu ingide kati Ante kamfuno mkisogo gila kukono no mchala atuli wano wasibyo cheyo nyabo obulamu bulungi okulanga ani wano musonyo okubuuza okulanga receptionist kati omuntu wajja wano munda asubira kufuna services kati nganze mesa ni ngamba njagala ka massage subira kufuna soko katinde nyabo mbadde nsaba kunyonyolako ku kifo kino kitambula kitya Tubaniliza kugada kum hot spa. Mm. Tukola masaji. Ebika ebinja ulo. Ila nga tusangi wa kupaka last. Tusangi wa machi nje. Opposite paka last. Mm. Goda kukelezia. Mm. Kuchukube jida kukelezia vana. Yes. Chukube chueta wano. Oboji la babu lunji. Mm. Kwa tusangi wa. Nechila lambade njagala kubuza kono mchala. Omuntu wabaze wano kati nze nganze wano subira services chinze ngo muntu anti era nga mbadde nkunyonyola ntukola services zenjawulo nga wengendo zikunyonyola kati bojja wane eno tuina kino kitabo chaffe tuita menu tujikuwa then kati ne wero ndira mechika kya massage choyagala nga bwengendo kunyonyola kale so tuina bika ebyenjawulo ekisokera ddala tuina kati kya massage kitandikirwako nga Swedish Swedish massage. Oyo yabacha Swedish. It's a medium massage. Mm. Ali somehow soft, atali somehow hard. So katoba uliam kafatigi akatini tukua ka Swedish massage. Oba like ngo yagala kumulamu na relaxinga mkatini. Tukua ka Swedish massage kanu. Then etuwea neka deep tissue massage kanu. Mm. Tuka kuwa ngo ulila pain ya yamani in case na pain senyo. As in. Like banonziru kanyo, hey. Mvuge ngende mpamvu, tula nyo, tuka ka deep tissue massage. Mm. Tufokasinga ku inner layers of your body. Ngombijo wagwe kutenga gweta gwe kutatukua ka deep tissue massage. Mm. Yatuwa neka aromatherapy kano, aromatherapy ono, tumuwa mtu ngaya gala kuumula. Like imbala nye bitabo, njagala kuumula muko. Okay, like inti njagala kumula muko, mbala nye bitabo bongo buko wanyo, just njagala kumula. It's a soft massage. Tuina kano neka erotic. Erotic na ye, it's a soft massage. Mtu njagala kumula, njagala kulilaxinga, just oro wabajanga, njagala kumula muko, nebake muko. So kuwa ka erotic aroma, then etukua neka erotic. Eti mkubia chobolo onze kuhu.
kugamba omuntu biba masavu masavu wanja banayita mwerabira enamba yabwe elizero msanvu atano mutano chinana mwe muchenda mu munana nsanvu anamu musanvu banaye mukuba amasimu tubalinze ne tubeyane ka body to body. Bole to body massage omwala aino akumasaji nga kwa sambili gwe nga kusilaidi nga ko mazima kati no mukazi osobola bimu kola kebi iye cause mukola kwa kazi bole ye nyabo bole muntu chaya gala chetumua walo kujana gamba like tukola kubachala abembuto tukola kubachala abazimbye bigere au bandudo kuzala bona tubakola ko era mwina tubaita muje mtu wagire kobe mchala kobe msajja mwina tubakola ko tetusosola anayo mchala na mumu ulide muje iye tewela bila baina branch bili wayo nediye munyonyo eroso bako bila ku namba yabe na bakuvujide bisingawo iye church tuf nebo ne watu kubira kweno erotufuna era ne watu kubira kweno yatso kusindikeri ya denga toli iye then etubira ni full service. Full service erimbino byonna e containing aneka extra osoga manti bamazo kunkola ko byonna tukweno full service ya fe elimosh Swedish body to body aroma erotic biona tubi kunyonyola nga wengendo kuongera mu HK kimu mase muri mu kitita sha waso kambuze ka extra ko kaba kacha ke kachi soko kanyonyole mko ke ka happy ending yeah happy ending yeah tubera za muri de banange happy ending tuyongere ye maso then tubera ne hot stone tukumasajinga it's a type of massage where we use stones okumasajinga yeah gabera hot tugatika kumaza gabuguma ne bakumasajinga mpola mpola like erango uli ombili gukuluma tukozesa ka hot stone kano era ntukuyamba kukubanga kukakana then ne tuina niche tuita hot towel tukumasajinga ne katawela kabuguma oya jana gama ntize njagala sagalo nyigise engalo njagalo nyigise katawela kabuguma mpola mpola era nacho tuchikola yes then etubera niche tuita chimba den kunyonyola like chino tuina che tuita shower salt over salt wax shower in spaza zisinga tezimuina in service to providing our noka era ba clients bafa abasinga bajja ni bajisanga wan tebajina yo watu walala tusoka ni scrubbing ako mchigo nga tukosa shower salt ni shower gel wetu maro scrubbing ako then ni tukumasaging ako kino kiyamba ko omubiri go okubanga ogoba dead skin obanga tonyirira bulungi owuli ombiri guli rough tuguya kino kijiyamba ko kuberanga eri soft kino kiyamba ko mbiri go kubanga eri soft era wetu maiza tukumasaging ako ni shower salt ni shower salt. Then netubera ne che tuita four hands. Abala ba kumasaji nga babiri omulundi gumu. Ngoina babiri. Muba uli daba wala babiri. Omulundi gumu ba kumasaji nga mu type yone ya massage jo yagadde. Oba mu Swedish, oba mu deep tissue, oba mu body to body, oba mu aroma, oba mu erotic, oba mu shower salt gwe na jo yagadde. Je tukolachi? Je tukuwa mu four hands. Baba wala babiri omulundi gumu. Era mwenna tubawita tubakola muje mtuwagire muje tubakoleko leka mebele yonge mibili jibaluma muje tubajanjabe cause massage dwaliro tujanja abantu abaine mibili jibaluma nechala temela bila obo yagala holding us some house party so kujano yogera nabo ebaine chifo wagazinga we nabalaze baina parking era so pank sa for your house party necha kanfukanto alo mukisa guno kogera ko naba wala bano engaye mubalaba tubabuzeko batubulire ebigenda bitya muri mtya wasibyo kiyo nyabo urungi nyabo wasibyo uri bulungi amanya manya bampita jake jake odi otya ndi bulungi ekifo kino kikutwalaganyiza kitya kiri mu buzibu ki kifo tekina buzibu ya tekina buzibu bonna ebintu bitambulanga wabibala ye nyabo ka massage katika kankubuze nawo okola massage yanya kati gwe ka massage chiko singo okwagala ko uliranga bananga uno kiraya anti wajja ke singo mukolako singa kwagala ka erotic ka erotic soko kaninyombera ha kwakoloja ka erotic ako like osobola kuweweta umubiri negulira kisinga bulungi
banange abasajja mwena mujye tukoleka erotiki bane guno omukisa mujye tukole massage keko ku mama yenyabo oli bulungi ndi bulungi kale kambuze kono kono mkwano gwali wana nyabo oli otya banange omwana ono gaye mumulaba machi ndiye wano kugada kom hot spa okawo bisanga era kanfuna omukisa ogumubuuza ako asibye kiyo nyabo oli mulungi banange wewe amanyago amanya bitu wako feva feva osinzide wa osinzide yangolera iwano wenyi osinzide ukada kwa mkotipa kada kwa mkotisanze mbuzibu chi ngada kwa msina mbuzibu kwa naona wenzi soko ngambi gwengo mtu kuvaye wajana kugada kwa mchichofu nyemu bagambi bagambi binji mzimbia mama lori kwa chilu iji mgini wanje zimbye mwa malwaliro yokela wadde mbadde nkubuzo kiganyiddwa amuti aganda kwa mundifunye mu bintu binje nyambye ko familia yange ndayambye ko kale ebintu ebimu nange kenyini ni nange nyambye Necha chenjaga lukubuza. Echifo chino cheisa chita kadenga bogamba antika. Tinganze wembanze tukola ganilamu. Abantu bano beisa bacha. Kubo mtu yoyi na aino kujanga wewantu wali comfortable. Nga manye chifo abantu webeisa. Uza abantu beisa bacha wana? Beisa bulonji. Beisa bulonji. Kale tuwe yanziza nyo okutubuza hako. Nechi lala. Nso nyo nsaba kubuza hako mama. Chikacha masaji chicho singo kwa gala. Abode tubote. Yeti yeyo jinyo nyonyole. Bote tubote. Ewe la weti. Nko sa mobili kwa nina nko la client. I use my body. Chechoka mama. Katwe yanzi za nyinyaba. Chech kwa gaza bote tubote. Nyonyola bantu bafe abatulaba. Bote tubote nonji nyo. Kuwanga ediyako stress. Era omuntu yenna ali osobola omukubagiza okujja okukola body to body. Bonna bonna abandaba bati bakoleka body to body. Soko baddiremu amanya. Amanya nze feva. Omuntu wajja mu kifaso okubuuza feva akola ka body to body. Yeah, asolda mati feva body to body. Feva body to body. Bane mumuli do mchala bamuita feva body to body asangibwa wano ku gada kom hot spa temela bile sangibwa machindye opposite new park alas kuchiba chida kuchachi ya Saint Elizabeth. Saint Agnes. Kantwale no mkisono mchala yasibya akavidi ngaye mumulabe yanyiride yakedde okwenyiriza. Omusanyu fugwe nalabe oyo kya mama. Ndibulunji nyaba oyo kya. Ndibulunji. Amanya. Amanya bamta Brenda. Brenda, ngonyirida. Webale kuwagira kifo kino. Ekifo kino kisanze mu buzibu ki? Sina buzibu mu kifo kino. Oli bulungi. Nyo. Soko ngambe ko byofunye mu kifo kino. Soko bagamba abatulabo. Ndabiddeko family yange. Ate nange nefuna wo business yange. Kwegamba nga boutique. Kwega matufunye munyo. Kati Brenda kanko kati nanze wenzi jam kazi munno nga njagala ka massage. Osobola okungula ka massage chiko singo okutegera no gamba kano wenka kola uva wo hotelid. Massage ya singo okwagala ye Swedish ne deep tissue. Ninyonyola mu bibilo bato ina buzo. Swedish esonga rachi njagala kwegamba ekuja ko stress nayo ate mbasi kunyiga nnyo so the difference eriwo between deep tissue and Swedish mba sikunyiga nnyo ku Swedish ate nga deep tissue mba kunyiga nnyo kwegamba deep tissue bobo ina pain gwenga gwe nga waliwo wakuluma either wakoze nnyo so bolo kunyiga nnyo like ne mbako engedde ku massage nga munnyo no ulira ngo weweddeko kati so kambuze kwegamba kati twagama no navuga ebiduka kati nga wa taxi owa boda na akirizibwa okujja wano kitufu tali muntu gwe tugana okujja wano byomo oba mchalo oba musajja oba muzeyo bakola nnyo oba muvubuka so tetusosola okola ne kubakazi nabakazi bajja nga bwe nkugambye tali muntu aganibwa okujja wano buli muntu ali
ari akirizwa kujja wano mbade saba oba mukazo oba muwala oba mbade saba onyinyonyoleko ekifo kino gwenga bo kiraba nze ekifo kino engeri gye nkiraba mu kifo kya mirembe kifo kya mirembe nga bwe nkugambye already nti nebeka bye nkugambye nti nsinga okwagala biwisa emirembe so ne bwoba oyina stress bw'ojja mu kifo kino nze ndaba oddayo nga toli kye kimu oboze like mudwaliro nga bugenda mudwaliro nti ki nina stress kati kwegamba lino dwaliro lya stress lino dwaliro lya stress so ne bwoba oyina stress ojjano toddayo kye kimu for sure manayi n'ekirala abagala mu abagala mobile osobola bakubirako ku namba ya fe wano wamanga 0755589978 nomulala yagala okubuza ebirala ku kino ekifo so bakubirako bajja bakubulira katubuzeko kono Ajat atubulireko ndetya Ajat tubulireko no tubira linya lyo tolonji nya wasibye cyane abado vako mu kusala mama Ojoja. Yandi pozirwe. Oli bulungi. Ekifo kino kisanze otya? Ekifo kino tukisanze mu mbeera mbi. Kirabika kifo kya mirembe. Obadde oyitiddewo ko buyitizi? Mbadde mpitiddewo ko naye nga nsuubira okubeera oko. Kale. Abantu kati abaliyo bagamba ki? Abantu abaliyo mbagamba. Beyongere bweyongezi kujja wano kubanga wano engeri gye ndabyewo abantu baawo bakola bulungi ati baagala abantu engeri omulidde ebivudde mu kyalo oyo kati katufuneyo wano atulambuza ku kifo musobole okubimanya ennyo atunnyonnyole saba nyabo saba tunnyonnyolako tunnyonnyole buli kimu kati on shower girl shower girl ngo na madempa nyonyo dent shower girl tumkoze sana ni shower salt ni scrubbing as twice salt wax shower ono ano tubikoze sa bibiri ono no ni scrubbing ono shower salt then ono shower girl tukola ne facial this is the mask je tukoze sa ngatumaze ok scrubbing abunji tukola tukola facial scrubbing a face bulu bina bayine mbalabe abayina face eziganye banenge mumulaba anyirira mumulaba abikolam ya mwena tubayita mje tubakole ko kitwa ka skin kange mazima mje tubakole ko ka facial wetumaize ku scrubbing abulunji nyo to applying ako ekigaji rafa na utachiliwa waneno then itumane tuko applying ako this mask tukoyesa black mask yeno tugenda jikujjako nga ka face kalinga ka baby banange mwena tubayita mje tubakoleko era nabayina pain nabo tuinayo tubanyigisa bulungi nnyo like nga deep katukola ka deep tissue mwangambe ko nti mukola bono bustone bono bwangambe buli wansaba bulabako aha gigana amayinja with these stones okola hot stone gigana gitukoza sara tugateka bulungi nnyo mazzi ne gabuguma bulungi then etandika okumasaginga ko mpola bannange ekifo kisangibwa makindye opposite new park last pozi n'ekirala agenda okola facial nga tayagadde eri black mask tuyina eno yellow mask nayo nnungi nnyo nayo ekuyambako ya woba nga tayagadde eri tusobola okukozesa eno kale kasaba ono omukyala atulambuzeeko ekifo engeri gy'ekifaanana kuba abantu baffe muba mulina okumanya ekifo kiba obuyonjo n'engeri gy'ekifaananamu so that we mumba mujja mumanya ekifo we mujja kale tuwaire olumu yaffe esooka era nga bamugiraba abagala ka dipishu abagala ka swedish bonna tubakolerako wano eno rumu esooka kwegamba omuntu yeegazaanya bulungi kwegamba omuntu ajje nga teyeeraliikirira nti oba wano ki mwebale kuma buyonjo.
Yenu yesoka room ya? Yes. Kala. Enu yako? Enu ya. Eh, kala. Bebe, tumela neno. Njakala body, body, wena. Body to body. Yeah. Kwa gama body room inache kola. Kacheli ogambe yache? Swedish deep tissue. Kwa gama tuwa betake deep tissue, tebetake nyumba wanikawabule. Kwa betake bakakane wansi. Kwa gama singe kwa zawa ulila pain. Kwa gama kudila kisinga. Kati soto mteka mwe room, estanda chili wansi bulunji, na kakana bulunji. Kati eno ya body to body. No body to body. Tukuwele. Four hands tukuwele. Wanyilira bana emulaba good hygiene era oboli eyo jangu nga tewera likirira mulaba matamerere ngayo mugalaba era ekifo kino nkiwadde tiki obuyonjo ngayo mulaba wansi tewali kadugala konna era tusaba omukyalo n'atumalireyo atumalireyo rumu zonna Hale, ngewe mulabye ekifo kino kye kyagadde kom hot spa okirabisenga era yenna ayagala okujja okola masaji lero enamba naji bawadde kanji baddiremu eri 0755 581 9847 so bakubirako kati ne bakubulira services zaabwe tukola ka mobile massage wonna woodi ne woba oli luddawa tukuweereza omwana nakkola kokozi naye sokugamba ndi busy sina budde bujjeeyo so Wana wali just ka start contacting ako chogamba ne wembera guru we ka start tugamba ensonge nguru ka start tusasira transport aleto omwala then for mwala tuba tumukuweereza wana wali osano ganti njagala booking omwala for a full week no mtwala nakola kera tetuina buzibu bana ebe namu biwulidde ayagala okubookinga obo badde eyo Owe ya gala mubookinga kumtwala wa osobu mubookinga ukasitoba kubira ku namba yabwe. Chechine chifogada kwa hot spa baina neka fridge abagala okunywa ku byokunywa nga muze mukoye entebo so tula kawo no mulira kawo. Baina kake ya wali clean ka carpet keko. Nga mulaba yegada kwa hot spa. Era mujumbido okujja mukole massage. Wa massage mulungi naye kenyini ayogera mukola. Batera okunkola ka massage nange era natero era wenvira wano koma okunkola ka massage n'okunywa ko kunywa ka juice bonna babukola